Janeza abantu bankubira amasimu Mary Bata Mary Bata. Cho kirungi kiwala kirungi sija kulimba. Era zem. Ah agogama. Omanye Mary Bata kankubulire. Mary Bata. Ah bayimbi banaba kubye ebintu ebi bisatu. Maso. Face ya baby kubanga ina ina baby face then in natural ina presence nti bwayimirira bwati oganga mchala ayimiriddo kitegeera nti ayawukana kuba wala balala nti wawo mwala gwaba nenga ye wapate bichi bichi ne kati Mary Bata tosobola muwa sana otandika moza mabala na bichi yo red olaba nti ye wa bufumbo nzesisi kanangako Bata Nambuza ngayimiridde. Kintu ekyo nkimwewuunyako. Buli wakusinkana? Buli lwe nsinkana Bata ne bwe tuba ku sho. Shwe kutaka Uncle Chris sibyoteyo. Iba ne Brisher ali kuki? Yataddeyo posting agamba nti Evan is ne nyondo. Yagambye nti Evan is. Nateka yagamba Evan is ne nyondo. Naye tatya bino ebintu ebiri confirmed kyoba manya Bata ya ino confirminga buli kintu sawa wando obuuza nze nti ali kuki ndudo mooliza ge mazima mwata bukamu nedda mukwano gwange ne ndudde mazenge naku nyanga simuuliza naku nyanga kadi ne zifuluma naye bwaba posting nze nti naye naye abatiridde bwerere eno kadi just yatambula butamsa Mary Bata taina kyayo gete Omugole nza mulina saidi zeno nze kakalaamu de ansa athari ku kamera saidi za bali eri bivogani kana chete product tamla nabo tamla ne Sheikh Amerika komo tutamla ne Club 7 Exclusive tamla ne Kanyanya Pawn Shop Store abona bona tamla nabo saidi za mpola mpola sebo omugole nza sokula gambo chakaka buli we kubira simu ngo gamba ntio enero leso muli mu be omuli mu chi anti olete milimu te jukutuka oleta bichi Lete mirimu jikutuke, chitegee. Ogwase mbate gwa kutuka. Gwa kutuka na ye mame nja ulo kuba nene, wana. Oleso omulimu siganye, chitegee. Ni ate sindu yagala kutulira wakati. Na woli muyimbi oyina nyimbazo. Kigamba wachingama na kati ncha kirowoza kupaka na kati. Owai. Oleso milioni. Oya twala pate nene ya yimba. Oleso sirinji 10. Ate tugandi njagala ko 5. Chitegee. Kwa fena tulubeerawo tulina kubeerawo. Nange na Yiriba. Ate nze nina okusalawo. Jolese siringi 10 kati twala kemu. Naye wayi wa muntu alina omulimu wano naye. So nende. Kakati mukama wange ndaba yagala kunekaliza mbwekaliza. Tulaba kiri bulungi saidi zeno twasize amawulire agatuli ku mimwa gege kadi zafulumye. Ezigendo kukyaleka mmengo emawokota mutwala omwana mwala go bayita Mary na makula amanyidwa nga Mary Bata yogayoga munnage ebintu ebyo njagala nnyo mbibuze Mary Bata kubanga olaba fa basajja tukyazibwa bukyazibwa eriewa ewaka ate wayinza okubaawo ekintu kyonna omukyala banakola ki nakyusaamu olwebyo olw'ebigambo byammwe n'ebirala so Mba njagala nyo Mary Bata ye najja nabye confirming ira ye ngo omuntu. Kadi kambuze. Kadi wajirabye to wajirabye. Najirabye. Wakuwana di Mary Bata. Ira nensanyuka kubanga. Mary Bata si mukazi mubi. Si mukazi mubi. So abantu ye bankubira amasimu mbo Mary Bata simanyi. Mary Bata aliko kikyamu ki. Abantu bonna bali ku bonkenke. Ah, olukati obota ni societynga. Anti mbuza aliko kikyamu ki Mary Bata. Anti abantu bebuza. Wamukwana di bibaddewo ebbanga kibyo. Anti fenze nze kyengabira abantu nnyimba. Kitegeera. Z'abantu mbawa nnyimba. Kate bwe mutandika okuyingirira ate obulamu bwange obuli personal. Mba sibutegeera. Omukolo gye guli teguliyo. Anti ebyo Mary Bata ayina obyogera. Ye bw'aba ng'omukwano gwaffe ayagala kuguteeka ku eyo level owulira. Nze as far as I know mukwano gwange.
I got a good elevating. Ah, bayimbi banaba kubi ebintu ebi bisatu maso face ya baby kubanga ina baby face then in nature ina presence nti bwayimirira bwati uganga mchala ayimiriddo kitegeera nti ayawukana kuba wala balala nti wawo mwala goba nenga ye wapate bichi bichi ne kati Mary Bata tosobola muwa sano tandika mozi za mabala na bichi yo red olaba nti ye wabufumbo Oshitegeera. Aina kubiva akobyo nebisigadde byokuyimba. Checho. Wabula nze nange kadi etambula nange njira babulabi. Chobo manye eyo kadi evambaza deba Mary Bata. Aba mwami sigidio nisema ko. Ah, naye kati nze tusobola kugamba nti ate kuliso wali wasoko jango yogereko kadi kuchate. Gwali mugwali wali. Ate yavudde mbabata. Kadi yavudde mbabata. Ekirala bwenzija nenjogere byamawano Mary Bata neyefula. Nkola antia. Mwena nawe wandichiaga. Na kowe bintu byoku swaza swaza. Zenjagala Mary Bata yako lechi. Mbuza. Ya jayo gere. Mwena nawe wandichiaga de. Anti nkugambie nti chikazi chirunji. Nze sisobola kola chi. Echo chobo manye lawe chibere lawe. Mba nchigula buguzi chobo manye. Obera ready. Mukazi mulungi. Enda kuzo mwezi nga 12 mwezi gwa November. Bia abiri mwebiri. Gwe mkolo. Kadi zikede. Anti bwe nalabye naye kyo ngamba nti enteekateeka zive eri wa mukazi. Abali ku kadi wansaba teekateeka omukolo be mwataddeko beegaana omukulu. Bagaana oti bagutegeera. Anti byebyo kati nze nveeyo ate banjibwe ntandika okukonfaminga ebintu bye simanyi. So Mary Bata je, Mary Bata vayo kiryalinge kuba kadi yavudde mu famire yamu. So nze kyembadde manyi nti ndi mukwano gwe. Iya. Ne hata ne bwemba mwagala. Wale oyo si mubige mazimu. Soka Mary Bata oyo wampisa. Manyi nze sisika nangako Bata. Nambuza nga ayimiridde. Kintu ekyo nkimwewu nyako. Buli wakusinkana. Buli we sinkana Bata ne bwe tuba kusho. Shwe kutaka Uncle Chris sibyoteyo. Kwegambula muwala wampisa. Ate nga abayimbi batono ababa n'empisa kye njagala okugamba. So again ayawukanyeko kwa obotero sisinkana. Tosobola kundeetera bawala basatu nga kuliko Mary Bata. Nga ndi wakulondako wakuwasa ate ne nnonda ku bali ababiri. Era mba nzijawo Bata. Zani Brown ne Mary Bata. Echa zani kyatagala gwe kyomanya. Hey, ata abantu nabo bandeke kubanga Zani Brown yakichebwe kibanga kyalema kyalema tebanyimbirira nnyo sinza asoso kola ki okuganibwa so bwe kiba kyalema Brisher Kash ne Mary Bata iba ne Brisher ali kuki yataddeyo postinga agamba nti Evan is ne nyondo yagambye nti Evan is nateka yagamba Evan is ne nyondo. Naye tatya bino ebintu ebiri confirmed kyoba manya Bata yalina okonfaminga buli kintu sawa wadde obuuza nze nti ali kuki ndudo muwuliza ge mazima mwatakukamu nedda mukwano gwange naye ndudde mmaze ng'ennaku nnya nga simuwuliza naku nnya kadi nezifuluma naye bw'aba apostinze nti naye naye aba atiridde bwerere eno kadi just yatambula butamusa Mary Bata talina kyeyayogedde. Yangangye Mary Bata yangayagenda kugira. Nange senza kwesiba ku Mary Bata. Ngate simanyi kya gambo kitege. Nze njagala ekintu kimu Bata yave yo mu kamera. Aba tuli ku luyi. Nga ne wabawe ekitambula kyonna. Singa nki confirming ate Mary Bata nanne folira. Kulasi kya wanganze mazobo okakase gwanga. Nze ngenda okubanga mpebuse. Tewali oluyimba lwe nalugenda mu maaso. Mweruba wona lolu sobolo ba kuba muyimbi ayimba bulungi. Nekatibwe. Nekati tuli kati ate tuma tunalutanga 10. Ebyo biba byache jiganze nyimba zange zona nze nkole nyimba nyinji. Seta gakola bubadi obo. Neze chenja galo kubulira.
Akafana nyakade kukadi wakalavi. Nakalavi kalinga kali akalihana. Olavye Mary Bata bwanyirira. Omayi waliwe bintu bya tutekanya. Sinja ko ne mumbi yekangira. Ne tubiitako buyisi naye amazimu mwalo yosimo bi. Mary Bata. Nakagambye konti mubi naye abantu bakyebuuza gye mwanje mwa. Biraba mba nyombesa. Mu Mary Bata omwagaza ki Mary Bata naye muntu aina feeling. Okitegeera. Ni umuntu nakubira simu na gama mbo wesonyiwe Bata simanye funa omukazi omulala akojamu anjamu ati abofuna zani brown chatewe wanise atewe ofuna gundi ate oyo munene nyo ii banange tugenda kufa bwerenga tuli bukalaga mutuleke banange nafe tuli bantu mukonsentratinge ku music wafe oluyimba oluwa baluita another lover lerucha atambula Tunaba so, kufuna yoko labu yonana na Mary Bata. Teji ya yukuno mwaka. Mweri jana yongeja. Nete naba kutili. Mweri jana yongeja kuwa muimbi ya imba burunji. Neka tisawa zinechiri. Woche njaka na Mary Bata vayo konfaminge guanga. Kuwanze sija kupira nganjogere bintu. Ate kulastiawa. Ndabikenga ataba da yesi wako mtu. Chirunji kadi mwemu ajitadi. Nyati ngatwe kuzala chite yaso se kuita minywanyi ijo fa bakuli ku lusegere. Kadi nalabye ko bali nyachi babade bali simude anyway. Bata ya manyi kubanze chenja alo gambe gwanga sawa zinondi mukwano gwa Mary Bata. Mubuntu. Techisuka wa. Kata inzo baye yabadda ona gama nyo mukwano gwa fetu gukole chi. Mugo follow official. Hey, na hati ya simanyi. Kati olo na kwa yabanga chikoze watu, lui nzo kuchana uyamba likanzu nuhugendi ya dalika mengu. Ngwe chobo manya Mary Bata nkugambi wa mpisa. Ate aine yo presence, inti waba mchala wo. Utambula no muntu ngulaba gomide. Tibata waba mgomesi. Tosobula gama nti yo kawala, chitegira. Mwalo laba wabu nanyi zewa. Tewali chisobula gana. So waba kiriza deni. Awa omusira mu agamba alhamdulillah. Ebyo sibina ko bukakafu. Sibina ko bukakafu ebyo. Nyo mwesi singana na imwogera bigambo chikali. Bisu kakao. Gwe chobo manyo yo mwana chaba mulaba ko kamera si chali. Si chali muwala wa mpisa nyu. Ye muntu akusanga na afukamira mukazi watu. Nesa mbundi kezi chichi. Nse tampita angako Chris. Akuitani. Mary Bata mpita Uncle Chris. Okuva wena musinka nanga ya katandi. Wa merezi dechisaboka. Akuita Uncle Chris. Yes. Afuka mira na mboza kwa gamba MP sabwezi tiyo. Si nyangu kusangamba imbi. Si nyangu. Na inga okusinga. Njagala kweba zaba wagizi wafe. Okuongero kutu wagira. Olimbo uli wabalita another lover. Wande kanga ono sulayo, nekande kagat, another lover, manyana ko anze sirida. Mwangiro kuwagira, subscribing ya Uganda Byogere, Chris Evans Kawesi, YouTube channel. Ya. Yeah. Eche miaka si chimanyi kubanze njukira na soko kuyingi na mweno industry. Nga kwa Mary Bata kato. Soto sawa kugamu Mary Bata nsinge miaka. Ate ne waba nsinga. Mwetuba nga tusaze otu kwa ataganera tusobolo beda o. Ne abantu bakifudde nti no it's an offense sikitegeera omuntu wagamba nti no kabadi because oli musajja wabo badi wasoka nokola we kube nyondo ya pamba ekyo ne kigwa ne wesiba kuzani brown ekyo ne kigwa wabadde omwala wa TikTok nacho nacho ki kigwa gona abera wa obadi paka anti katika nkobolire nze ndi muyimbi wa amanyi nyo okitegeera era singa obadi bwe nali ntambulirako singa abawagizi tebakyanjagala nti nyimba enyimba nzibawa nenzibaletera tenzo okola oluyimba seta gakola kabadi okitegeera so sitambulira ku ekyo kyoba omanya ekirala ennyondo zo bazinkuba n'ebiwundu ebiri abagenda ku YouTube mulabe so kyekyo naye nga kyenjagala okakasa abawagizi abali eyo sigenda kwogera kintu kyonna kikwatagana ku nkolagana yange ne Mary Bata okujjako nga Mary Bata ye yakoze eki yaze kubanga nyinzo okubyogera fine wadde binzo bawe ebiri te Mary Bata nakola ki nanjiwira wakati awo so kiba kirungi ono biki byaina yakwangu idacha zani brown byatakola obaddalo omwagala owe kitibwa zani gwe kyomaye kintu kyo kitibwa zani kyo kyatagalamu
Atagala mungu omuntu nakola kye nakola kitegeera. Naye sijja kutuuka kwa bikamzi gwemu olw'okuba nti nno nkola ki nwanirira omukwano. Anti Zani Brown mweru atono ye Yerusa. Ebyo gw'obimanyi nze kulwanga ndaba nti Mary Bata nze namulabako ebintu bisatu. Ekyamaaso amalungi, baby face, no presentability okuba nti avaayo n'olaba nti omukyala akoze ki. Zani Brown tali presentable. Ekintu ekyo kizibu Zani naye ali ky'omanya Zani alina byonna naye nga bwe nkugambye nti Zani yasaawo nnyo ekibeera nga bw'okitegeera. So kati sijja kubeera awo ate nfiire ku muntu kitegeera. Naye kye njagala ntwebaze Katonda olwa Mary Bata nti wanjawulo nnyo naddala bwe bituuka ku by'obufumbo nti aba asobola okukola bulungi obufumbo. Wamugezesezaamu? Ndabika ye afaana n'omukyala asobola okufumba. Wabula nga saawa zino tewali nnyo kyamaanyi kye twatuuse, tukyali ba mukwano. Kati nange kadi neekanze neekange naye ayinza obba nga ye ng'omuntu nga yakirabye nti tusaana okwerevetinga omukwano gwaffe tuguje we guli tuguteekeko awalala. Naye ky'oba omanya neebuuza lwaki teyasoose kuŋŋamba ate ne bw'aba nga yabiŋŋambyeko mba neetaaga ye n'ajja n'abikonfaminga. Gugwe naye ani awasa munne? Of course nze ndi musajja nina ssente zange kitegeera kuba okuwasa ssente kitegeera. Mary Bata namusooka okuyimba tasaba bba nga nsinga obugagga ate ekirala Mary Bata ye muntu ng'erinnya terimuwaga. Era nze nkimanyi nti ne bwe kiriba kibaddewo ekyokwewasa era nze mmanyi nti kiwala kijja kufumba. Mukyala yazaalako n'alabirira amaka ge? Abo abakyala bazaalako be basinga obulungi kubanga baba balabye ennaku ate baba batya okuluuzinga abaagalwa bwe baba bafunye olw'okubasomera amalya nti yava eno n'ava eno kitegeera. So abategeera webirivaayo nga biraga nti byali mu kabadde ku 7 nze eri kutwalako disiriyasi ate mbagambye eki mbagambye ekintu kimu kadi nange neekanze neekange Mary Bata yayina okuvaayo n'ayogera n'ababuulira nti nze ne Chris tweyagala kuba omukyala yayanjula yaleeta omusajja ewaani ewaabwe. Olikakkanako ddi n'owasa kubanga omanyiddwa ennyo mu kuganza abasasi b'amawulire abakozi abasomi abayizi ku university ezimu ez'omu Buganda naddala awo Mmengo. Olikakkanako ddi? Omanyi ekyo kye kyakkubya kitege oyingirira ebintu ebitakwatako obuuza kino obuuza kino olina kamera gye watega ku Mutesa wanuroyo. So buuzanga ebintu ng'obimanyi kitege ku Mutesa. So, nze ndi musajja ndi hambo naye ate bw'onkyankalanya osobola okunfunamu obuzibu kitege. Kituufu abo ku Mutesa nga baba n'obaagala anti kati kye nkugambye olina kamera gye wategaayo nti ojja kwogera ebintu bakuyite bakusibe kitegeere mbeera gy'oyiseemu ffenna tugimanyi tukoye okusonda ssente nga tuziweereza ekitalya nkubuulira.